Engero okuli olwakami katano kanyomera mitala wa mugani na olobutafira kubala limu zitukira bulungi ko polo salabwa sente wa NRM mugombola ekyusa eba munani kamusazale bulemezi nazaliwa mu mwaka gwa 2005 mwezi gwa January ku kyalo wa kivule mugombola ekyusa ebyokusoma tebigenda wala wadenga yeta masomero genja ulo omwali lya kiziba primary school gye asomera primary nakabito primary noluvanyuma neyunga ku machindi mitale police gye bamutendekera obwambega bwe nagenda kusoma primary 7 bwe najimaliriza sajimaliza amasomo gali manji ne nyingira mu state research kati bwe gwagenda olutalo lwa Tanzania bwe lwatandikirawo government libajikuba nevako nengendo kutunda mafuta ikamocha yegata ku kampuni etunda mafuta ya eso oluvanyuma yafuka gapko petro sense bajitanga eso maso ga kisemiti ewa mukuru maro okweza tofili lozo office najisimulira omwezi gumu ne bankuza ne mfuka pampu atena kyokka bino yabiwumula nadda mu kyalo ekikyusa n'atandika okutunda amafuta ag'ebidomolanga n'okutuusa olwaleero akyagukola olw'ebiseera ebyo nga maze okuva ekamwokya nzize ntandise okusuubula amafuta ago embeera teyali nnyangu era omuntu bwetatuuka nga nembiteeka mu paaka ebidomola ate sitekanso n'ebinkwatako ne weegayirira n'owaayo k'owadde n'obiteekamu naye bandeetanga ne bantuuza kameme kanaakookya kubanga sirina ssente ebidomola byange biri mabega ne bajja ne bantuusa wano ekikyusa nembiteeka mu kabanda ako paka lwe natandika entandikwa agaman programu y'entandikwa naye yamuyamba nnyo era neebaza entandikwa ya kisamba era neebaza Pulezidenti Museveni okutegeera okuliza ssente mu bantu kubanga singa taziza ssente mu bantu abantu abamu tetwandituuse nga wano we tuli azaagazi y'omulimu gw'amafuta era ng'ayina ebifo we bagatunda ebiwerako mu bitundu eby'enjawulo ssaako n'edduuka ya speya era nina ettaka nweze ddala awala yiika 75 nina entebe eyo sazi ku mazzi nina ekisaasi ndi kuyika 3 ayina enteekateeka endala nyingi nnyo nga zonna zongerako ebyo byazengatekera obukadde bwe awo olabye kateera petro sensenyi yange looji ezo zange n'ensimbako n'ekibira ku ttaka lina maluggula erya payini kuba nina payini yiika azinga 15 asobodde okwezimira amaka ekikyusa ne Kampala beetegekera obukadde babeewo ke beetandikiddewo banyweza akantu bakafuula akantu tebajajamya nnyo ssente babeere ne tageti ya ssente nti omwaka bwe guti njagala nteekewo kino omwaka bwe guti njagala nteekewo kino omwaka bwe guti akubiriza abantu okubeera abakozi kubanga teri ssente zibawa katonda ne zigwa amazima bwe bugagga kubanga nze siri muyivu nnyo naye ntandise okuva lwe nava mu kyalo nga n'emyaka 14 wonna bembadde nkolagana nabo nkolaganye nabo na mazima nabutanyoma mulimu omulimu bwe ogufuula omulimu kusobola okugagawaza avumira n'abavubuka abaagala ennyo amasanyu ng'agamba nti omuntu bw'akaddiwa nga teyeetegekera ekiva mu ziba ntondo nakulima buli ssaawa nkadde ateetegekera abanga omulogo kwegamba abamusunguwavu ne bwakulaba obulabi ng'opaakinze emmotoka ngaeyo ayagala ekutte ne bwakulaba obulabi ng'abaana bo babatikidde ne bajja kimumala okulumemba